Kabaka engeri gya kitaffe, Kabaka engeri gya kitaffe. Agambye nti nno ki? Kabaka engeri gya kitaffe. Naye nga yeeyita bweyisi so si. Bannange waliwo enjawulo wakati w'olulimi oluseeredde n'olulimi oluseerezeddwa. Bantu bangi bakukusa sitatimenti zaabwe naye nga beeteefuteefu otugamba nti olulimi lwanseeredde naye nga be baluseerezza. Nze nsobola okwawula sitatimenti efulumye mu kamwa k'olulimi oluseeredde ne sitatimenti efulumye mu kamwa k'olulimi oluseerezeddwa. Olulimi oluseeredde lutera okuvaamu sitatimenti ey'ekibwatukira naye nga teba ŋŋendere kubanga teba nteeketeeke, teba nsengejje. Ky'ova olaba n'akamwa k'oyo mwefulumye atera okweswala era ne yeetonda mangu nti bannange munsonyiweko. Naye olulimi oluseerezeddwa oli afulumya sitatimenti ng'agizimbidde ddala bulungi naye nga mu matu g'abawulira egenda kutuukamu ng'olulimi oluseeredde. Kaakati ne musajja mukulu ono yakoze sitatimenti eyo ng'olabira ddala nti ŋŋenderere naye ng'olina kuba mugezi kimale okukitegeera nti olulimi terwamuseeredde wabula ye yaluseerezza. Ssaabasajja Kabaka teyeeyita taata wa Buganda wabula ye taata wa Buganda, kubanga ye Ssaabasajja tajjangako n'agamba nti nze taata wa Buganda, wabula ffe Abaganda ffe tumuyita taata wa Buganda. Tewaliyo taata mu famire ajjukiza baana nti yenze taata wammwe, wabula abaana bennyini be bamujjukiza nti muzeeyi ye ggwe taata waffe. Kaakati ye Ssaabasajja Kabaka teyeeyitangako ku taata wa Buganda. Ffe Abaganda ffe twamuwa tayito eyo oluvannyuma lw'okukizuula nti ye kitaffe mu buwangwa era ye kitaffe ne mu nnono. Ddayo ko emabega nga tukyali mu nsi ya Muwawa, ng'abaalimu mu budde obwo baayitibwanga Balasange ku mulembe gwa Bemba Musota. Bwe tuyingira mu luse lwa Kintu tutonzeewo ensi empya Buganda. Ssaabasajja Kabaka yafunirawo erinnya nti Sseggwanga. Sseggwanga y'aba atwala enkoko zonna, enseera n'ente era zirina kumuyita taata. Ssaabasajja Kabaka bwe yagonnomolwako ekitiibwa ky'obwa Sseggwanga, automatically ffe Abaganda twafuuka baana be. Naye tunuulira musajja mukulu bwazze n'akola statement ng'ayagala otuwugulaza nti emusimattuse busimattuse mune Ssaabasajja Kabaka eyeeyita taata wa Buganda. Bw'abanga Ssaabasajja Kabaka si ye taata wa Buganda, then ani? Nabagamba mmwe Abaganda bali mu bateekateeka essaawa yonna muviirawo ddala kubanga mwasigaza linnya nga ssaawa ya Queen. Nkiddamu, Abaganda weetuli oba Obuganda weebuli naye mu bigambo, ne in actual sense baabujjawo era kati batandise okuteekateeka abantu baabwe basobole okujja okulangirira nti obwakabaka tubuggyewo, nga si kipya mu matu gaffe. Tutandike okufumiitiriza ku statement ng'ezo eziba zaakolebwa emabega nti so nno gundi yayogera bw'ati ne tukitwala lightly, so nno gundi yayogera kye baliko olunaku olwaleero. Teweerabira nti ku maapu ya Buganda watandika oli Buganda Kingdom, n'ova mu Buganda Kingdom n'ofuuka Buganda Region, n'ova mu Buganda Region kaakati oli mu Central Region. Essaawa yonna g'Omuganda bw'onaaba tolwanye kimala ogenda kusigaza linnya nga ssaawa ya Queen. Nakugamba nti yeffe obwakabaka obwali businga amaanyi mu East Africa. Wallahi musigazza linnya nga ssaawa ya Queen, kubanga enkyoyo ajja kujja gambe Ssaabasajja Kabaka eyeeyita Ssaabataka, kitegeeza byonna ebimukuumira waggulu bagenda babimutoolako mpola. Nkiddamu, eyo sitatimenti tesimattuse musimattuke musajja mukulu, wabula agifulumizza nga ŋŋenderere. Nkiddamu, eyo sitatimenti olulimi lubadde teruseeredde, wabula ye kennyini musajja mukulu yaseerezza olulimi. Abaganda, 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 bwe mutaalwane kuzza kitiibwa kya Buganda, ekitiibwa kya Buganda kyalifuuka olufumo. Essaawa eno kyavaawo naye tekinnafuuka lufumo, naye mu kaseera mpawe kaaga kyalifuuka olufumo, nga n'okwogera obwogezi nti ndi Muganda kibeera kivumo mu bantu, kubanga anatta omusota atandikira ku mutwe waggulu, tatandikira kawuuwo. Olaba bwe batandise okuwobbola omusota omutwe, then olwo gwe akawuuwo oliwo kulwani. Beene yennyini nnyinimu n'ajja n'akugamba nti obwakabaka baabutuddiza naye tebaatuddiza buyinza. Enkya n'osanga omuntu ng'akoze sitatimenti nti naye ow'ekitiibwa Katikkiro wano nga tebitambulidde bulungi, omujega n'ateekawo mu comment section, kyogamba gwasinga kabaka okutegeera, kyogamba gwasinga kabaka okutegeera, gwategeera kabaka, gw'osobola okulaba obubi bwa Mayiga nga Ssaabasajja Kabaka tannabulaba. Akugambye obwakabaka bwakomezebwawo naye tebulina buyinza bujjudde. Gwe kyogamba oyo alina obuyinza obujjudde tasobola kulemezaawo Katikkiro. Era ku mulembe Omutebi, okuva mu mwaka gwa 1993 nga batikkidde Naggalabi, mbuulira Katikkiro eyali aluddeko ng'ono. Ne bakyusa takyuka, ne bakyusa takyuka, buli lunaku ne bafulumya statement oba list eya Ssaabasajja Kabaka akoze cabinet reshuffle, akyusijjakyusiza mu buweereza, naye ng'oyo ye tavaawo. Ne Medi Nsereko wamuwulidde nga kojja omugezi amukunya n'amubuuza nti rediyo yange, rediyo ya Mayiga, rediyo si yange. Kitegeeza ne rediyo tekyali ya Ssaabasajja Kabaka, rediyo yafuuka ya Mayiga nga TV BBS bwetabangako ya Ssaabasajja Kabaka, wadde nga bakozesa erinnya lya Ssaabasajja Kabaka okuyisaawo ebyabwe mbu kintu kyaffe kya Buganda, naye nga kyabwe. Buli kintu olunaku olwaleero kyafuuka kyabwe. Kakati baabo batandise n'okukuba evvooje ku gwobadde oyita kitaawo mu buwangwa, Ssaabasajja Kabaka, taata wa Buganda. Bakugambye eyeeyita. Kati simanyi Ssaabasajja Kabaka bw'aba yeeyita taata wa Buganda, omutuufu yaliwa? Owekitiibwa Katikkiro Ssebo Mayiga, tubuulire omutuufu yaliwa. Ono bw'aba yeeyita bweyisi nga si taata wa Buganda, tubuulire omutuufu yaliwa. Singa olibeera n'omukyala ewaka n'owulira ng'agamba omwana wo nti genda eweeyeeyita kitaawo, weeraliikiriramu, era omwana omukeeza ku ddeeni okuzuula oba obutoffaali bwo bukwatagana n'obuwe, kubanga eyo sitatimenti ebeera nnene nnyo. Eyeeyita Ssaabasajja Kabaka mu bufunze yeeyita bweyisi kabaka wa Buganda oba taata w'Abaganda? Kubanga bw'ogamba nti yeeyita taata w'Abaganda, yeeyita bweyisi, kitegeeza teba kabaka wa Buganda. Ani kabaka wa Buganda omutuufu? Kubanga ensonga lwaki tumuyita taata wa Buganda lwa nsonga nti ye kabaka wa Buganda. Bw'ovaayo n'okola statement nti eyeeyita, kitegeeza yeeyita bweyisi wabula tali kabaka wa Buganda. Omutuufu yaliwa? Era oteeseteese kutuleeteraani? Teweerabira nti Museveni yeegomba dda okubeera omuganzi nga kabaka, okubeera nannyinimu nga Ssaabasajja Kabaka, n'okuba n'ebingi ennyo nga Ssaabasajja Kabaka, era neyeewaako n'erinnya nti Ssekabaka, kubanga ye Museveni yakula akimanyi nti ekigambo sse kiggulumiza, nga bwogaa sseggwanga, ssekkokko, ekiba kisukkulumye ku birala, ssenkaggale, ssemaka. Kati naye yajja neyeyita Ssekabaka nga yeerabidde nti ate Ssekabaka abeera yakisa dda omukono. Kakati bw'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka yeeyita taata wa Buganda, ani omutuufu? Kubanga ono yeeyita bweyisi, tabanga Ssekabaka ye yakutumye okole sitatimenti eyo, kubanga yayagala okubeera. Sebo tukulaba, sebo tukutaddeko amaaso, era onsonyiwa okwogerako n'okwanikula sitatimenti eyo, naye eyo si ye sitatimenti erina okufuluma mu kamwa ka Katikkiro. Katikkiro alina okujjukiza Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka ye kitammwe. Kakati ate yali mu kutugamba nti eyeeyita, kizibu, kubanga Bayibuli egamba kyolya kyofuluma, era ekijjudde omuntu kyekyo kyabimba era kyekyo kyayiika. Bwe kibanga mu bwongo bwe mujjuddemu nti Ssaabasajja Kabaka ye taata wa Buganda, then akagambo eyeeyita kazze kati okweskwizinga mu mboozi ze? Kitegeeza nti ekyo kyalya kyasiiba alya kyekimujjudde mu mind, kyalina mu birowoozo, kyova olaba kyalimbye, era kyekyo kyekimu kyafulumye, kyekyo kyafulumye. Omuntu avuga ng'amanyi gy'agenda era ng'alabayo tasobola kubula. Gwe sooka weebuze, ono lwaki abuze? Abuze oba yeebuzizza? Olulimi lumuseeredde oba aluseerezza? Bannange, wano nze soogera nga munnankyukakyuka, njogera nga kikomeko omusajja Omuganda, muzzukulu wa Mukaleekambugu, era ayagala ennyo Obuganda, ng'oli ne bwasonga busonzi mu lugalo mu Ssaabasajja Kabaka wange, nsobola okulutema. Soogera nga munnankyukakyuka. Omanyi bano bwe basobya ne tujja ne twemulugunyaako ffe ng'Abaganda balina n'amannya g'Abaganda baabo bagenda kusuula nuupu, ebyobufuzi byabwe byakuvvoola Nnamulondo, byakuwalampa Mmengo. Ani awalampye Nnamulondo? Ani akkakkanyizza Nnamulondo? Essaawa eno bw'ogamba nti bawalampa Mmengo, Emmengo obwakabaka bwa Buganda tebukyaliwo. Nkiddamu, Emmengo awo obwakabaka bwa Buganda tebukyaliwo. Era ggwe bw'oba okyagira nga mbusimanya okyakwenyakwenya ensonga lwa Mmengo, ate ggwe manya oli mu kukuuma kintu ekisaanyizzaawo obwakabaka, kubanga awo Emmengo weewali entabiro y'okusaanyaawo obwakabaka. Tunuulira alina okusula mu Butikkiro akakkalabiza emirimu gye Emmengo bw'afulumye sitatimenti eyo. Baani abasaanyaawo obwakabaka bwa Buganda? Oyo mumuteekeko eriiso ejjogi, mumulabire ddala, kubanga n'essaawa eno tetumanyi mayitire ku Ssaabasajja Kabaka ono. Wakati nga tubanja Ssaabasajja Kabaka oba Abaganda nga beebuuza kabaka waabwe gy'ali, agamba nti ne Ssaabasajja Kabaka eyeeyita. Weeteekereteekere, oyinza okuba olina amawulire g'ogenda okuwulira mu maaso awo agakakankanya ebyenda. Tongwa yeekolera ŋŋenzi.